Yes, cool PROJOURN media ate matu chitalo nyo nga tuchali ku nsonga z'okufa kwa ichuli ate kyaddaaki n'omulala akubiddwa amasasi wali mu South Africa era nga omukulu ono amanyiddwa nga sendi era nga fena sendi tumujjukira nti y'omu ku bali mu chapter ya South Africa era nga ne mabega kawo Luttamaguzi yagenda nabanga meeting abantu bano ab'enjawulo naye kigambibwa okuba nti akusinziira ku reports ezifuluma nti akubiddwa naye amasasi agamutiddewo mu kiro ekikeseza olwaleero mu ggwanga erya South Africa. Ki ekigenda maaso mu nsi? Omukulu ono sendi ye atiddwa mu bukambwe nga tukyali ku by'omukulu Isma Olaxes naye eyakubiddwa amasasi agabadde ag'omutawana omwerere ng'era gwe babadde batagetinze musajja mukubye amasasi mu feesi ate mwatu gwonna ne gagisesetula bwe gati. Nolabira ddala obusungu obuli mu ggwanga lyaffe erya Uganda naye ebintu nga bino ate mwatu oluusi oba olina okutegeera nti waliyo omutonzi ow'eggulu n'ensi ng'olina okitegeera nti byonna mu bikole byonna oba olina obikola neetegeera nti waliyo omutonzi ow'eggulu n'ensi. Ensi tekwemazaamu ng'okimanyi bulungi oyitamu buyisi Isima byazze akola ate mwatu bangi balumiddwa kufa kwa Isima naye ng'ate n'abasanyuse bangi kubanga Isima fena tubadde tumutegeera bulungi musajja abadde ayogera ebigambo ebisalamu ebigumya kwegamba ebigambo ebibadde bizibu nnyo naye nga ku PROJOURN media sendi naye owa nnupu atiddwa.